Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nsani sokula baali kubukede TV. Ene programu akabinka na akabira buli wa Sunday chilo sawa town nechitundu paka saa mukaga nechitundu. Nga tuba tuogera ku nsonga ez'enjawulo. Mazeba nga kugamba ebiseera bino bya akalulu. So tuogera ku byabufuzi. Nze Nurdini Ntege olwaleero wano. Ng'osobola okutwegatako ku nsonga gye tujja okubanga tuogerako. Ayina essimu y'osobola okuwandiikawo nga bukyali. No wandika momo message, wo wandikira message, no wandika Bukede TV akabinkano. Oba mu message wandika mbu wandise kigamba akabinkano, guwa message. Akabinkano leka waka banga, chiovuzo bachiotesa, uruvanyuma weleze kumunana, satu, satu, munana. Message, akabinkano, chiotesa, weleze kumunana, satu, satu, munana. Ate ku Facebook wetu bulungi nnyo. Aba Facebook tuba tutesa naffe kumulamu rade jeguli. Gwe nawe otese nonya Bukede TV akabinano ku Facebook. Tuina bannaffe aba Zion Estate awo ku Lwentebe bwa wakava ekibuyo kirira bw'otyo ogende Najja Nankumbi. Wakati awo waliwo wota tunatuuka eri ku Shero Kazi. Wakati awo waliwo ekizimbe ojja kira kuliko Zion Estate balina plot ku buli luguudo oluyingira ekibuga Kampala, Entebbe Road, Bombo Road, wano seta n'enguudo zonna gwe lw'omanya oluguudo oluyingira Hoima Road nga luyingira e Kampala, Mityana, Masaka Road, omenya menye ne mu kibuga wakati. Ekyenjawulo kye baataddewo mweno Christmas, balina ku Christmas package Zion Estate ku Lwentebe. Osobola ogendayo n'otandika okusasulako mpola ku ploti gy'oba osiimye, wonna ekitundu ky'oba osazeewo bakutwala mu esteeti zaabwe, oba ya miliyoni 10, oba ya 5, oba ya 8, oba ya 2, oba oyagala kyalo kiramba, bazirina. N'osasulako mpola mpola kuba ssente zaamu tezikyalabika. Be bannaffe aba Zion Estate gendawo ku Entebbe Road obanoonya awo bajja kuba bakuyamba. Aye naawe osobole okukulaakulana, teri muntu akulaakulana nga talina kintu oba address. Ng'abaali bakumanyidde Najja Nankumbi bagenda okukomawo mu mukebereleka ate ekireka, ab'ekireka bagenda okujja ng'oli kibuye bwe bulamu bwobwo. Naye bw'ofuna awantu w'ogenda aba Zion Estate bajja kukuyambako. Tutandise programu yaffe. Njagala tuogere ku byobufuzi olwaleero nga tukuba torch mu ggwanga lyaffe, naddala ekibiina kya NRM ekitufuze n'abantu engeri gye tutambulamu. Ebyenkulaakulana bitambudde bitya? Democracy, eddembe ly'obuntu n'ebintu ebiringaemwe tugenda okutambulira. Mu studio nyina omukulu Francis Katabalwa, mukulu wa DP. Yali wali wa UID. Sebo jena sokela. Jiwa sokela. Yes, sebo. Mwali mutero kwele mezayo. Nusangu msaji alimiaka ananga na wayuwaidi. Nzomu kwa abo abakirizantu weze miaka asatu. Hey. Atevevaa yu genda kudari dala. Usikiriza walo kuyingi. Babuze kabali kubukele TV. Nsangu senyova sebo neba nyavo abatuliza. Nsoko kweba za mkisa guno. Ogumpele dua okuja mstudiene nungi. Ya Bukede TV. Mweba lenyo mweba ili dala. Ate ni mkuli saba na Uganda wona. Na dalaba Lubaga South okwaniriza omutukuvu papa eyakyaluka kuno eyali mu kitundu kyaffe emirundi ebiri mu bakateyamba ne ku lutikke Lubaga. Mwebale nnyo okumwaniriza. Ate nembeebaza nnyo okumperekerako okwewandiisa n'okunkulisaayo okwewandiisa. Wewandiisa kuki? Nga candidate wa DP ku kifo kya member wa parliament wa Lubaga South. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Okay. Kusaidi wali asembayo wali omulangira wasajja Eli Ntege. Kitofu. Gwani? Nze mulangira wasajja Eli Ntege. Gwo ebyafaayo biri bitya? Gwoje ko kuba byowulidde nti ndi mulangira. Mm. Ndi mukulembeze ku mutendero gwa district. Nze mwogezi w'ekibiina kye NRM mu district ye Kalangala. Ekyenjawulo gye tulina benalemu ku bibiina ebirala nti constitution ya feri kiria egamba once you become a member no yita mitendere gikufula member. Ekimu kubikulagira okukola ofuuka omwogezi w'ekibiina kikukakatako okubyogerera ebirungi byonna byekiba bikikoze. Naye nga toli mwogezi ali official? As official nze mwogezi w'ekibiina ku district level. Okay, ya Kalangala. Na in-stream ya district ya Kalangala. Okimazeemu bbanga ki? Emyaka gino etaano egiweddeko nkibadde. Okay. Ate era gyo bwe bazzeemu okulonda bandabyemu ensonga newankubadde ng'ate abantu beebufumira
boba malirivu okugamba nti mbakiikirira ku lukiiko lwa disitulikiti oba oliawo mfuuke speaker wa disitulikiti olw'ensonga ezitali zimu eziruma abantu naye ng'ate ensonga tetunnazituukako kitukakatako okwogera ebirungi omanyi bayibuli egamba nti yagalizanga muntu munonga bwe weyagaliza weka muganda wange entege ne munango wa Democratic Party ono we waffe mawoko taate kinkakatako okwogera ebirungi byenaalemu ate n'okusabira president akalulu n'okubiriza abantu baffe okuwagira mwami Museveni kati nga tonna bakubiriza ekibiina kyo mukunkumudde bannayuganda emyaka amakumi aga asatu gakole booti buli omwagalabe gakole ntya omanyi waliwo obubonero bwesaagala kukola kola emyaka amakumi asatu awo emyaka amakumi asatu bwegiti bagamba bw'okola booti buba bwa luminati byesikiririzaamu naye asatu bagategedde bagategedde nkubira tooki mu demokulasiya mu ggwanga lino Uganda nga tubeesinga ku nfuga ya NRM gwe ng'ajyogerera birungi byayo ebale nnyo muganda wange onojjukira nti we twaviira mu nfuga eyabannakyemalira eyali akulembera ow'ekitiibwa mukristaayo munnange Milton Obote yatukankabula emyaka gye naye n'ebikolobero bye yatukola mwabiraba abaganda n'abalala ne wabaawo n'okulonda okwaliwo mu kinaana ne wabaawo ekikolwa eky'okubba obululu bannaffe bana ba Democratic Party ne bagamba nti yadde tubbiddwa ffe tuli bamativu nga bulijjo omanyi baba bamativu nga demokrasi bwagamba nti bo bamativu tagamba nti bwe bakubba sirika demokrasi awa amagezi amalala g'olina okukola singa oba obbiddwa bo bakkiriza oweekitiibwa pulezidenti w'eggwanga lino mwami Yoweri Kaguta Museveni ne balwanyi banne ne bagenda ne batunulwa mu struggle eyamala emyaka etaano ekimu ku bye byabatwala era namba ennyingo namba emu mu 15 points program eza NRM nti bwe tunaakwata obuyinza tujja kwettanira n'okuleeta enfuga eya demokrasiya mu nfuga eya demokrasiya abangi bafuga abatono eyo yasimbwa mu ggwanga abantu beerondera ng'okwagala kwabwe bwe kuli era abangi bafuga abaki abatono yadde nze omu yalokoka enfuga ya demokrasiya enyigiriza etya Yesu teyali wakomererwa singa teyali nfuga ya demokrasiya abangi baagamba nti oyo akoleki n'akomererwa twaleeta enfuga ya demokrasiya abantu ne beerondera buli omu ne yeetaba mu kulonda lwakuba bannaffe bwe bamala okugenda mu kulonda akalulu ne kabakuba nga bwe baba balabye ekibaviiramu n'ebigambo by'owulira nga bw'onoowulira munnange bw'anaabyogera ekyokubiri mu bbanga lya myaka makumi asatu eggwanga livuddeko we libadde tutambuddeko okwo nazzikuno ng'essese eri gyenva omanyi ndi mu baliya ng'abantu baffe babeera eyo babayita basese babayita basese naye juzi we twakyaza president abantu baavaayo ne bagamba nti ssebo tukolimira omuntu anaddamu okuleeta amafuta g'ettaali ssese iye president n'agamba you people mwagala okutandika okukolimira abantu n'agamba nti nedda buli nyumba eri essese erimu amasannyalaze ku ssaza liri ery'okulukalo ku ssaza lino ery'okubiri tutaddewo embeera etandise okuteekayo amasannyalaze ebizinga byaffe byonna njogedde ku kalangala buli muntu alina amasannyalaze essese essese buli muntu alina amasannyalaze mu constituency y'ekyamuswa mu constituency y'ekyamuswa buli muntu alina amasannyalaze gatuuse ekyokubiri nze navaayo nali omu ku bannayuganda abatono abasese bakulaba era bagenda kuteesa nali omu ku bannayuganda abatono abawulira ennyiike bwe twali tutandika pulojekiti y'okulima ebinazi essese naye jjo pulezidenti bwe yabadde atongoza yagambye nti essese tuvaamu miliyoni dollars amakumi ana buli mwaka zetuyingiza mu ggwanika kitegeeza nti at least essese erina kyecontributinga kinene towards the development of the nation apart from that nti tulina we tutambuzaako eggwanga naye bwe mba njogera soogera at essese level njogera at the national level ino natambukidde ku demokrasi tonnantuusa mu demokrasiya kati oli ku development naye tuddeyo ku demokrasi kale omanyi byonna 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 mbadde nsuubira okubyeta nga bwaŋŋambye bw'oba kuteerawo eniali mu okyamuka kati tokyamuka mwami gundi nsaba tuddeyo ku demokrasi ne development tujja gene ndi ku demokrasiya kuba wali obadde otandise bulungi ng'ondaze bali bemuyita mmwe bannakyemalira otyo nammwe tujja bayita tayimu yammwe ng'etuuse
Bwetuwali tuba denti bwetuwa kwa tobuyinza. Tulete mfuge ya demokrasi. Abanji nebero ndira bibagala. Elabu wabanga waliwe ensonga yonna. Erobede. Etataka njiza kudemokrasia. Tugenda mukoti. Nga ntigundi. Ebivudde mu kulonda si abadde omutuufu oba gundi abadde omutuufu ekkooti n'esalawo. Nfuga ya demokrasia ekintu ekirala kye tulina. Tulina enfuga mu Uganda egoberera amateeka. Buli muntu akakkanye etteeka likakkanya okuva ku munene paka ku muki ku muto n'asembayo. Litya otuuka n'otunuulira amagye ge tulina ennaku zino. Simanyi bw'ogwa otambula. Kobeere ng'oli genero, kobeere ng'oli munene, kubere ngo liwero diyu buli omu eteka limunyigiriza nerimu kakanya to the extent nti atuka abantu weba kola chi weba mweta agira mfuge ya demokrasia jetulimu buli omu ba muo buyinza ukwe yogerira buli omu na yogera oba mwami Museveni guota ya gara oba guosingo kwa gara oba mwami mao guota ya gara baku uo buyinza ukwe rondera guo ya gara bwe bamaloku etaba mukulonda abamu bwe bibalemeno okukuyegebya bya demokrasia ngabogeranga bwo byulira ekyo kubiri ompadde omukisa okwongera okutangaza demokrasia mugwanga Uganda munajukira nti ku mulembe gwa mwami Obote nali muto naye bwe mbisoma mbigoberera balondanga bulonzi ne baga gundi genda okulira amayumba 10 gundi genda okole jindi, gundi genda okole jindi. Muno nebu oba munene, ngoli munene, nganaba nene bakuita munene. Tuku sindika noddayo mu bantu, mfuge ya demokrasia. Abanji weba kusemba, obeera. Abanji weba takusemba, tobeera. Yensonge tambuza President Museveni ya desaba ruanyi. Alina bulichimu, bulichewandi agadde. Atambula na agenda. Na agamba abantu, ntivana ye mpobuchi, obururu. Na abajuki za chino nchikoze. Tutegere kese. Mpozi ngo yine bilala. Nenge jobi uge demo mulangira wa Saja Eli. Francis Katabago. Yes, sir. Ubada onge bimubo binoti nga. Demokrasi omu ulide. Omukuru omulangira wa Saja wa uge demindu. Nenga kitisiga njiza na ye. Binuwebiga anagenda mkoti. Ugubaita demokrasi. Ya. Bweba waluwe chokuru, echife chokujuza mkubaka lulu. Abanji, bafuge, abatono. Ye demokrasi. Obwebuli. Na kugamba amateeka bobo tunulide ebitiibwa byetutera okutya nti oyo jeno, oyo simanya kanu, oyo wani. Mu Uganda omuyitako n'ogamba ngenda naye n'agenda. Kyetwandiise demokrasi. Abukadde mu ggwanga lino. Okweyogerera kyoyagala kyoyogera era nga kati bw'okola ki. Bwe wanteri akuteeze wabweru ogenda kwogera. Oinacho wakana ku byayogedde. Si wakana naye. Nengeze ntakala kuwa ekifaananyi ekinene. Ekitandikirewo. Ku demokrasi era ku mitendera. Era yandibadde atya. Waliwo demokrasi owa bonna. Buli omu. Muna Uganda yenna. Niwabaawo demokrasi mu bibiina. Kakati zengenda kuogera ku demokrasi emirundi ebiri. Kansokere ku mutendera gwa demokrasi wa bonna. Gavumenti eno eri mu buyinza, yali ejja mu buyinza. Ogenda kuogera nnyo. Mu 1986. Ezimu ku nsonga 10 ze yawa nti lwaki esaanye okujja mu buyinza yali nsonga ya demokrasi. Era ng'ekyagiviirako kwegamba okulaba nti no bannayuganda bava mu nfuga embi nti demokrasi yali alinyiriddwa. Era President Museveni oluvannyuma lw'okuwangula mu kalulu mu 1988 nga kalulu ka DP kabiddwa yalaba nti nno eggwanga liina okununulwa. Era ndowooza y'ensonga lwaki yafuna obuwagizi. Support hiyo ngajifunye yajja ku parliament mu January omwaka ogwo nategeeza abantu ensonga kwa agenda okutambuliza government ye demokrasi namwogerako. Naye ekigambo demokrasi kino kigazi
kirimu eddembe ly'abannansi okusalawo, kirimu eddembe ly'abantu okweyogerera, kirimu eddembe ly'abantu okuwa endowooza zaabwe. Naye twesanze nti yes, demokrasi waliwo ebintu ebikoleddwa okutuukiriza ekisuubizo ekyo, nti twasobola okukola gavumenti ya Uganda ng'eyita mu bakiise ba Constituency Assembly, basobola okukola ssemateeka wa Uganda era nga ekkaatiriza ensonga ya demokrasi. W'otunuulira mu preamble ya Constitution eyogera ku democratic, kuma democratic governance, ne wogenda mu national objectives nga tunabagenda mu body ya Constitution era democracy bamwogerako ngali ku mwanjo nnyo, era ne mu body ya Constitution mwenyini nyini bateekawo nti Uganda ejja kubeeranga n'okulonda okwa buli okudiriŋŋana oluvannyuma lwa buli bbanga, era ng'okulonda okwo kubeeramu okulonda abakulembeze, era nga mulimu okulonda ngeri ki abantu gye baagala okufugibwamu. Tujjukira bulungi nti nga tetunnaba kutandika oluvannyuma lw'okulonda kwa 1996 fena twali mu movement system mu ngeri y'emu ne mu 2011 fena twali mu movement system, naye abantu awo baasalawo nfuga ki gye banaagenderamu. Naye nabyo tebyali byangu, byalimu enkalu. Democratic Party yesebo yayina kumala kutwala nsonga mu kkooti egambe nti ffe twagala kwetaba mu byobufuzi nga tutambulira mu bibiina. Naye nga NRM yali eganye. Yali eganye. Era n'ennyumiriza nnyo okuba omu ku abo bannayuganda abatono, bapulida abatono abali mu kintu ekyo. Bino bye bibala bye tulaba leero. Emiggo gyakenderako, tiyagaasi yakendeera. Katusabye nti maaso eyo ebikolwa ebyo binnaggweerawo ddala. Naye nga kwegamba mu bufunze waliwo ebituukiddwako mu ngeri ya demokrasi. Naye era demokrasi talina kukoma bukomi mu bigambo oba mu buwandiike. Waliwo ebituukiddwako era waliwo ebikyabulawo. Naye ate obuzibu obusinga okuva ogaidi mungo situyagala akome mu bigambo. Demokrasi teyandikome mu bigambo, yandikome mu bikola. Waliwo ebikolwa ebiviiramu ate demokrasi okwonooneka. Kiki kyentegeeza wano? Demokrasi abantu mu 93 abantu baalonda abakulembeze baabwe okubakiikirira mu lukiiko lwa CA. Ebirowoozo n'ebikuŋŋaanyizibwa okuva buli nsonda ya Uganda, the Odochi Constitutional Review Commission, ebirowoozo n'ebira birungi nnyo ebya ssemateeka wa Uganda nebigamba nti tujja kubeeranga n'abakulembeze. Simanyi lwaki batunda ekifo kimu ekya president w'eggwanga ne baleka ebifo ebirala. Naye ne bagamba nti omukulembeze w'eggwanga anaabeeranga omukulembeze w'eggwanga ayina kufuga nga myaka 5 oluvannyuma wabeewo okulonda okulala, naye taasukke nga myaka emeka 10 ebisanja 2. Ekintu ekyo kyali kikoleddwa mu mutima mulungi nnyo. Era nga Constitution ya Uganda itandika bulungi nti recalling our history byebimu kubigambo ebisiko nti tujjukire gyenvudde waffe. Era ffe bannayuganda leero tusazeewo tukkaanya titukole bwe tuti. Tubayise emyaka mingi nga Constitution ekoleddwa, emyaka 10 gyokka, ate netalika okukola ki? Okumenyebwa, okusumulula Constitution. Ekintu ekyo ne kita spirit ey'okulaba nti no tugenda ku nkola ya demokrasi. Tetuyinza kwerabira biki byaliwo. Tujjukira birungi nti mu mwaka ogwo 2011 ababaka ba paalamenti baagulibwa obukadde 5. Nga mwe muli n'aba DP. Aba DP tebaalimu. Hey. Aba DP tebaalimu, mpaayo omu yalimu. Aba DP kwezi ensimbi. No, chancha ulo. Majority mu parliament ya ruling party. Era ebiteeso kyangu nnyo okuyitawo kasita babanga bamaze okukola ki obaseesaamu. Ekyo
chekise demokrasi. Katono nyo. Bweba gula vade pima kula. Katono nyo. Navade ngame tingenda kukira demokrasi. Kulevo yin. Kulevo. Kati nyeze kulevo mubibina. Ebibina bizewo. Chiche chiri mubibina abia fe. Tugenda au. Atawo wewali na mujinga. Mpisa mbizo na zona. Ezi inza okwe yoleka elimu omuntu yena yandi funyobu inza. Waguru ku national level. Soko zinonyeleze mubibina abia we. Ebi kuluwa. Ebi undemocratic. Binji nyo bidi mubibina abia ufuzi. Chifu chino chente geza. Abantu okulowooza nti bote bajja kuwako kalulu. Uwobo ganyo kuwako kalulu mchibina acho. Chokirizamu. Choyambala. Chowenyumirizamu. Lwaki singa oba oweredde obuyinza. Obusukka obw'ekibiina kyo. Obwe gwanga lyonna. Lwaki ebyo byokola eno. Tobitwala eri. Omayaka binka tekanyumirwa nnyo gera ngero. Yes sir. Abantu asonga tuli straight. Yes sir. To the point. Yes sir. Kicho otegeeza mu bibiina okuvanga unaavudde wano alemereddwa akozibwa ati waliwo yakatuuka otategeera lugero. Mbadde nga nkyasumulula. Okay. Nga mpa ebizibu ebiri mu bibiina. Wenna amalawo ate nkuwe example. Ngende okuwa example ng'otegedde kye mbadde nkola. Genda maaso akadde we katakwata. Weebale nnyo. Akati n'osanga abantu abamu mu bibiina naddala ebya opposition. Nga balowooza bo ye alpha era ye omega. Yasalawo, yakola, yajjawo. Yatonda, yatondolola. Kyosinga kiraba mu opposition. Ekintu ekyo kibi nnyo. Nti olw'okuba gundi oli simukkiririzaamu n'olwekyo byonna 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 ebikoleddwa bifu. Kino kye kisinza okutawaanya ebibiina byaffe naddala ekibiina kyange kinzikiririzaamu ekya Democratic Party. Nti olw'okuba ogaanye olw'ensonga zonga omuntu okwetaba mu lukiiko lw'abanno gwe n'olowooza nti nno banno be bateesezza abangi abatudde abavudde buli kanyomero ka ggwanga ne basalawo kye basazeewo gwe n'olowooza nti nno ebisaliddwawo bikyamu era gwe weyawuddeko gw'ogenze eri okoze obukundi bwo eyo si demokrasi. Omanye demokrasi ono yeetaagamu omuntu alina omutima, omuntu alina okukkiriza, omuntu alina amazima. Amazima nga tukogera bwogezi naye gakulimu. Nti mu butuufu bannange balabika bandaba bubi kale kangende ne kino. Era ekyo nga bwe ŋŋambye kye kisinza okutabula ebibiina oli nagamba nti ogwa mu DP ki. Ekibiina kiri kimu. Tekiri mu biwayi. Eyo waffe envuddeyo. Bwe tugenda mu government, mu ruling government, the ruling NRM party. Ruling party. Ebibiina byonna biina organize byazo. Mwe muyina national olukikula mu lunene. National delegates conference. Nembira ne nekoba, nembira ne sex. Ne mubirayo nakakundi oba kiyite caucus yabakaba parliament. Nga namwe mugirina. Ne yabakaba parliament. Webali ekyankwanzi nga basisinkanye omukulembeze w'eggwanga ne bayisa resolution ababaka ba parliament linda kosebo eyo nayo genda kiri caucus eyo teri mu structure za party era CS lidawo party naye ekinsuni ababaka ba parliament batuddeere nga ba district ya person na bakulembeze nga nawe omwogezi w'ekibiina kalangala nga temba ino kibigenda maaso ne bakola resolution ekyo kikyamu ebintu ebyo ky'ova olaba bukyanga lubanga lwa mindi bukyanga tujja mu nkola ya multi-party system leero known political party supporters ate bangi bagenze mu ki bazze nga ba independent. Ekintu ekireetedde kuba okubuuza in fact nze nzikiriza nti nno era nina ekirowoozo nti lwakuba buli munnayuganda alina eddembe okuvuganya naye bano abantu bano naddala ng'omaze genda mu kasunsula ne kakuwandula ate n'otagalira eri kuba kwonoona kyanjawulo
ogama tize sija kajamu nira na cho chibi kubanga lero olaba omuntu ozize ebikolwa mu kibiina na ye nosigalanga okozesa pate ze kibiina owulidde akamyufu oba kakyenvu tokagenzeemu naye n'ogenda okola campaign materials zonna nga tokose ekibiina kyaki ebintu ebyo bikulu naye nkikakasa mu maaso eyo gye tugenda okugenda akakiko k'ebyokulonda kajja kuvaayo kalambike ensonga zino kubanga yensonga lwaki ekibiina kiwandisa kala yensonga lwaki ekibiina kiwandisa akabonero lwaki oli afuna essaawa lwaki oli afuna emmeeza baddembe okweyuna obubonero obwo naye tozanyira ku basi wobanga toliwa movement tozanyira ku mu ngeri y'emu lwali badde tozanyira ku nkumbi nga toliwa DP ebibiina bino leero tubiraba okusooka ekisooka okulabika ye langi kati gwe lwaki okozesa langi ya muno atoyedde mu kibiina ekyo awo wenkubira akakiiko k'ebyokulonda omulanga aka NRM aka DP aka FDC eno eyagatibwako independent omanyi eyo yenyini yasokera ebintu bino togenda kampa erina nawe ebintu byo ogenda kujiro birina ali ku Bukedde TV tun program akabinkanunga bannaffe aba Zion Estate wali ku lwente batuteeka mu sente tugenda kuumula muko katono nga tetunnamula mpozi okubira katono nyina omulangira wa Sajja Eli Ntege avudde kalanga leero mwogezi wa NRM mu district eyo namba n'omukulu Francis Katabalwa wa DP ayagala bwa MP Lubaga South katuumulemu ate tukomewo. Ochari.